Munanga mirano oliotya jewala banda genda kumaze yo musango bade mukakoponga nyinja ngo tusi kibuge byalubiri ayo singo byenalaba byali bikambwe ko byogera bikwasa nensonyi ngambi nyumya tanayita ituka jukira ntwe abatinda mukadde witi afumba bobera mukampala kwotenda nti bana abakazi abo mu bibuga batambuze nojulira nti lwabwetavu n'ebintu ebikulwa bibaleeta okwegomba awono omukwano olimba nejembadde eyo mukakopo si muzanyo eyo mukakopo nga wala nnyo mukazi wa myaka nsanvera kyayenda nze nandisirise ku nvubuka naye ku mukadde yansobera ekyamutuma nti okunyumya bino si lugambo njagala nkuviire ku ntono omanye byaddirira munange lwali lwakunanga nva waganga ŋŋenda kulaba ku mukwano gwange singo kye nasanga kyali kinyusi nga bategeka mbaga muliraanwa wawayira nabasangayo embaga gyeneeba bali ku mabidde basogolaga omwenge nga bawala basomba ndagala ng'ate abavubuka bali ku luzzi mmanga abakyala abakulu beetawula balala mu nkunga abamu bayunja matooke kugambye banyaniriza ebyekitalo bankwasanandeku ng'omubisi neenywera tuba tuli mu keetalo mu mirimu ng'omukyala nnyinimu ayisa empola mu bitooke yayina muganzi weeye mmanga nga musajja mukulu n'omukazi era mukadde nga bateesa n'akafo kaabwe bwe banaazisinkana ku lw'embaga abanyumyemu bwe baamala okuva eyo mu kafo omukyala oli yajja n'akisonga apaala yatusanga ku mubisi tuttulula nti abakyala bana abaalaze mu nkuba kuttewa sajja yamuddamu nga bw'aseka nti bwe mwabadde kaakati nnyabo obuusaani n'alyoka agenda ng'apaala nga bw'ayomba osanga n'ewaya azaavaako awo okulooba todda vubuka osaana okula eddala muli ofuna okwesonyiwa omukyalo ono nantaggwa buto yayina ne ku baana abakuluko nga balenzi nga bawala batuuse enfumbo ng'ate abo yabazaala ku musajja mulala munanga ebintu by'embaga bo obimanyi buli omu abeera mu keetalo ng'atikuka nedda enziri awaka teerudde nga nali oliganza muwala bbali awawalala nga badda mu kaboozi kazito nga balagaana bwe banaazisinkana mu kifulukwa njagala nkuviire ku ntono omanye ebyaddirira omukyala gwe nasoosa okunyumya nantaggwa buto yennyina akazaala mulenzi lwe baali n'emuganzi we namukadde nabo basalawo basisinkane mu kifulukwa omwana n'ennyina abalaganyiza buli omu alindawo we wali mu kifulukwawo olinze naliwo ng'olunaku lukeera lwa mukaaga mirembe nga lutegeka mbaga mu mirembe saawa kumi tunoonye mugole ey'okwiri twapangisa sana ey'omugole ffe ne twerimpa ku kasuze katya mu kigaati bwe tutuuka omugole gy'anaava bwatwanirizanga nabo balinze bulinzi nga kasuze katya tumugjayo tumwetiisa eyogayoga paka ku mulyango enkooko y'omuko nga tugiwa ng'olwo omugole atuula mu ssani nga tweggyawaawo nange ku buko gye nagwa ssaba okugimyula
Ngatusala pulani nkambwe yesibe kubaka jeno kumbaga tunyumyemu Mwetutuso mugole mu mirembe Enduru nera wa mchitala netucha muka Anti nikiri ajoba chumotika Nange salinda kwa laliri kukalira Nganinja kubako mangunyo Ngalimbuza kakati sebo tulazewa Jena sokera wokwe kwetonda Anti munange nange kola bandi mugenyi Ejitiwa kumukwano tewali Na fetu asala wotu gendeko mchifuru kwao Obudde wali wakironga bukutte nnyo nawe nga bw'omanya ekizikiza ku mumizi Twasalira bbali mu bitooke okusiba muntu tiyogayoga ku kifulukwa Naye tuba tuyingira mu kifulukwa ate ne tuwulira bavumira munda muli Bwe kukwata omuwala n'asibamu nange ne nsirika mmala eddala okwekkaanya Ne mpulira akaloboozi akatono nti nsuno ndi wano nakulinzibwa dda nnyo Eddoboozi eddene ne liddamu nti mbadde sikulabya nti enzikiza ekutte nnyo Gabadde mu kaboozi kazito nga naffe tukona tulindeko twekkaanye Ebyembi bisakalwa nga si bibyo nnyina w'omulenzi yasooka mu kifulukwa Kalinda ku muganzi we namukadde naye nno n'akerewo teyagirawo mangu nnyo Mutabani ye yaddirira nga naye alinda ku ggwala liri lye yagwanye Nnyina w'omulenzi yalowooza nti osanga oyo atuuse muganzi we namukadde Mulenzi we yawulira mukoonako naye yalowooza nti lye ggwala lye yagwanye Ate awo kye mbabuulira kye kiriwa nammwe musirike mulowooze ekyaddirirawo